yawangude abangudwa na mwena mwena basodo kweta bamumba kambe kigambo kimu Uganda is our country ate constituency Kawempe eri mu Uganda nolwecho tugenderwamu na yawangude atukiriza you have them kulonda ate constituency solo kubanga efuna omubaka omuteketeke asobodde okulondebwa go basobodde okuwaka lulu nolwecho mbagamba nti mukulikeyo nnyo tusasira nnyo banafa balwadde abali ku bitanda abalumizibwa mu kalulu abakubwa abakola kibona bona byonna bibadde mu bitambula bibadde miki tubeera bati muvinge yo nsoko okubuuza ko ku bantu njagala okwebaza ku bantu nga Khalifa Agnaga nebazaako ku Anifa Kaladi nebazaako ku Nsereko nebaza ku Luswa Lwembo mwenna abasobodde okubeera mu kalulu ate ne mumalako namwe mwino obuwanguzi obw'enjawulo abantu batunulira nnyo omuntu ono abeera awininze naye naawe obeera owininze sometime because okustandinga okubeera obezi mu kalulu okukanoonya obunoonya nobeera nga tovuddeemu abantu bangi balemerwa ne bavaamu abala bakoowa stress abala bakosa sente nnyingi ne zibagwako abala blabla what and what bakoowa ne bagwamu naye mwenna abasobodde okubeeramu ate buli awali okuvuganya wabeerawo omuntu basinga botana na kuvuganya maybe tebasa kupima manyigo na kumanya teonani anakola kyo bana agenda okumesiba kono lwecho mbagamba mwena abasobodde okubeera mu kalulu mukulikeyo abasobodde okwesimbawo abawangudwa na mwera mwino obuwanguzi obw'enjawulo temugenda kusigala ku level yemu because mwina we muli era baba manyi nti gundi yesimbawo ku gundi agenda ku wanu ati era gundi civiza zeyongeddeko at least nawe yawangudde honorable nalukola tukuyoza mukama mulungi wa buyinza ekiti obudde bonna ate wadde omwesiga lwakubangana wankubadde nti enjogera yetumalamu amaanyi sometimes oyogera mu slow motion oyogera olaki bayita akalulu nalukola obadde okaddiye obadde omeze stress ebe yabizemu n'envya ku kibayita akalulu kati no akalulu omuntu walyanga akalulu tukimanyi ogenda kusomoza balwansonga nti emyezi mibale nga togenda still kyemanyiro ogenda kusigala mu campaign togenda kuzivaamu kubanga kunoonya kalulu abaana babiri abiri mukaga batandika okunoonya kalulu mwenna mbakulisaayo ne mbagamba nti mukulikireyo ddala abasobodde okumwagira abagenza okulonda namwe abeewaddeyo okulonda accordingly bwolaba okulonda kwaggwa okwayita okwalimu Honorable Segirinya olabira nti abantu bangi tebasogenze kulonda abantu bangi tebalonze olw'embeera ezitali zimu na zimu olw'obulamu bwe bayitamu abantu bangi nnyo tebasobodde genda kulonda accordingly obululu obwaggwa n'obubaddewo kati yes ambagamba ekigambo kimu tulabaza bannaffe abaisiraamu bali mu kusiiba abasobodde okugendako emaka okwebaza omutonzi nabo bagenze ate na buli kimu obulamu ababutambuza butambula ddala ensonga gye nayogeddeko aba ne balowooza nti njogeddeko bogezi I'm serious what I'm talking because I know ensonga zanjagala okwogerako ngenda kwogera ku nsonga 2 oba 3 waliwo ensonga ya mufuti ensonga y'obusiramu njagyogerako nga nesigama ku mazima n'okufumitiza era nga nkikatiriza nti ekimala kimala enough is enough bwaga abaganda bagamba nti bonyigiza nnyindo ogireta omusaayi tokkiriza nga kunyigiza nnyindo kugyeta musaayi mufuti mubajje in fact tokyayitibwa na mufuti woli oswaza buswaza tokyaswaza wabula naawe oswala tolina kafansonyi toli mukabuntu toswala oswaza kugamba in fact bwoba osiiba nemunya lwaki oba osiiba mubajja osiibira ki toli supposed kusiiba because toli muisiramu bwoba omanyi obuyisiramu kyebutegeeza njagala okwogera ebigambo byange kuno si kuvuma twogeza amazima n'okufumintiriza omuntu omu tosobola kukwata busiramu n'obuteeka mu kibatu kyo omuntu abantu ab'olubatu tosobola kukwata busiramu n'obukola change n'obuvungisa bubinusa n'otambula nabwo mu mpaleyo obusiramu si makago mubajje obusiramu is not your house wabusubulawa abasiramu wabasubulawa wabasanga banga babide no batwalako leave obusiramu to be mubajje abasiramu baleke base baleke please at least swala kogambe amwe machiwe nafu tonyigiriza abantu kubaleta kuva mu mwoyo tonyigiriza abasajja abo kubajja mu kukiriza ko bakiririza mu Allah kubanga bali musawumu okoze somo kisoko kubanga bali musawumu ne werayiza mubajje obusiramu abusubula kwani njaja naliso njagala okugamba ekigambo kino nkimanyi mundaba kubanga mubeerako njagala okugamba General Muhoozi Kainerugaba njagala okugamba General Musale kino omukiwulire General Musale kino njagala nkibagambe mubajja ajoga obusiramu lwakuba nti yesigulira kumu akutta obusiramu n'abuteka mu lubatu asala na mundu asala n'abasirikale obusiramu tebwali bwe buti temunyigiriza nnyindo kubanga omusiramu mulalamu akomusiramu tekakiwuka obusiramu bulalamu akomusiramu tekakiwuka mubajje ali mukutta obululu ali mukutta obusiramu bwoba tomanyi kigambo kye bayita musiramu kireke fa baba banyitu bamanyi n'obukambe bwabwe
singa banasitwa utalo baita utalo lwennyini singa banaye kugungana babako embera gye bateekawo togenda kuzikiza busiramu nga bulwanirira emali y'obusiramu kati obato bimanyi bireke tobyogerako leka go tubigamba president w'eggwanga abiwulire gwe va wano oba osirika singa abasiramu banasitula enkundi okulwanirira emali y'obusiramu nogenda mu kkooti mubajje neekusalira neggamba toddamu okwerayiza ku Isiramu ekitala kyo kyaggwako dda noddamu ne weerayiza nomala okwerayiza obusiramu bwe wali musiramu ng'oli musiramu waddala obusiramu bugamba tali muntu agenda ku bukulembeze bwa mufuti ng'alina emyaka 7 weerayiza emyaka emirala 10 ogenda bumalako otya ogenda bakulembera otya ekyo tekikomye okutta obusiramu bugamba ne Kurani ekyogera nti singa oba olina emisango gyonna gy'ozojjanga bwasalibwako ku musango toli suppose kubeera mufuti wakasalirwa emisango emeka emisango gy'abakazi ogimanyi nga gikusinga gikugwa mu vi ogimanyi bulungi wakalima amakooti emirundi emeka obusiramu bwonna obufuliza kitegeeza n'abasiramu basibira bwereere tebakyasana abasiramu mwenna abeetiririra mutirira bwereere era musibira bwereere mwasiramu kira kinga tusobola kulwanirira busiramu muli basiramu kyatusobola kulwanirira maali ya busiramu bw'oba tosobola kwevaayo kulwanirira maali ya busiramu wasiramu kiraki kubanga ne Kurani ekugamba nti singa olwanirira emali y'obusiramu naye okuba kufa obeera mutuukirivu mu ggulu ogenda butereevu wa Allah ne bw'ogireka n'ensaanawo ng'olaba lwaki muleka obusiramu okulinyirirwa okutuuka kwekyo omuntu omu w'olubato abantu abo abeerayiza n'okwata abantu 5 ne weerayiza n'okwatanga bakabanna bakamukuye n'obawasa n'ofumbirwa ekiba ky'obusiramu n'okiribega mu ttaka kyonna ofa kinensi kiki oyagala okugenda nakyo mu ggulu Allah yakutuma ki ku nsi kuno lwaki oleka obusiramu ne bussa nkimanyi tebajja bigamba banno naye saga ate obeera awo olowooza nti oli wa kitalo nnyo toli wa kitalo nga bw'olowooza toli waggulu w'amateeka mmwe mwonoonye eggwanga lyaffe mmwe mubajje mmwe mwonoonye ensi yaffe n'ogenda mu kkooti omulamuzi n'agamba todda kuba mufuti w'eggwanga Uganda n'okomamu ne weerayiza kani imagine ng'oli musiraamu osibira ki ayiswa oli musiraamu ng'ova mu kkooti ne zigamba todda ku ntebe y'obuyisiraamu n'okomamu ne weerayiza ayiswa oli musiraamu osalira ki edini y'abanoogi libazo ogitadde mu mpaleyo galinga makaago obasimulizaako ebisooto kubanga otya okuba ku bwamufuti otya okuwawabira emisango otya okusiba wakwata eggulu n'ogikolamu ennongoosereza era gwe omuntu omu n'obateekako obukwakkulizo ne babugumiikiriza lwaki obafuga okutuuka ku kikuwa ekyo gwaboogerera gwabasalirawo gwatuuka pulezidenti gwabategeerera ofa ki n'obusiraamu wabusubulawa wabujjawa ekimala kima toleeta bantu bagamba bw'ojogesana totula muntu ule tonyigiriza nnyindo kujeeta musaayi kubanga obanyigiriza kibalo ojja baleeta omusaayi tojja kuzikiza lutalo nga balukuguddeko ate ne gavumenti njagala okugirabula nganze omwabuzi wa pulezidenti singa abasajja abo basasituka temujja kuzikiza lutalo lwabwe nani mbamanyi mugenda kulabako abakazi nga bayambudde saliyezi bagenda kwejjako obukaaya mulabe ku kala zaabwe ez'emibiri emituufu abakazi bajja kunamira mu bajje wano ekitali kituufu n'olwekyo abasobola okwasaganya ensonga eyo abali mu buyinza mugikwasaganye mangu muyite mu bajja afiire abasajja oba ate kumusiramu mujje mu Uganda mu mwoyo bwambasado baluddawo baviire kuba ate okuva ku ntebe y'obusiraamu agaba navaako bagenda kusobola emisolo ebikolwa byazaako obusiraamu mu mugabe eyo mu mugaba luddawa naye aviire abasajja batwale obusiraamu mu maaso obusiraamu si bizinesi obusiraamu si awusi ya muntu nti nyumba ya muntu lekera okujogajoga abantu munnange bw'onyigiza nnyindo gyeta omusaayi nze bino nabiwulidde mu nkuubo wakodengere ku mawulire agabadde ku mativi bikyo nenga nja kwogera ku nsonga eno abakulu basobole okugimanya n'olwekyo abakulu abatutwala mwanguyire ekintu ky'obuyisiraamu nga kiziba tekinasamba ddagala singa abasajja baneegugunga kati balina akalembeza bali musamu n'abasiba musibira bwale bumata musobola kutaasa maali ya buyisiraamu musibira ki obusiraamu buggwawo musiba musibira ki mwasira mukira kinga tosobola kugaidinga maali ya busiraamu omusajja n'abakinako n'abakola ebikolobero n'abakola biki kyaba muntu omu ne bannaaba olubato wali obusente bakabana busente obusiraamu babugula yabugulawa ababuli omwenda gw'ensi bweyagula mu kumusasule ekimala mubajje va ku busiraamu naye nga nze ndyokeramu ndi musanyufu nalukola okuwangula I don't care simumu kyanayogedde nze sekyusa si pretending as faking a life nagudde n'abantu bange aba nze wemba mpagira mpa muwagizi ngwa naawe nfa naawe
nagudde ne Khalifa Aganaga number 1 nagudde ne Anifa Kaladi number 2 nagudde ne Ruswa Ruwemba number 3 no matter what bloge na muleso kimanye nti balina okuwangula bo nagudde nabo okwagala gwa mutima tebagugula nagala Khalifa era gwe nawagira naye njagala okwagala ku kibiina kyange kya NRM n'abakulembeze baakyo mulekeraawo okujoganga ba mobilizer ba NRM mulekeraawo okunonya ba mobilizer ba NRM ababeera ku ground muba respecting eko put a respect mbantu abanonyeza NRM akalu put a respect mbantu basobola okuteeka olugero lwa yero ku mubiri muwa abantu ekiti basobola okuva n'agamba nti mpagira president Museveni mulujjudde ng'oluusi alina ne kaalya ye alinamu kulinnya mbawe ku kitiibwa bakazi mwe ne basajja mwe mujoga naddala mu ab'ebitiibwa bakulu tali kinnuma akalulu katandika temubeerawo ne mutusindika ku ground ne twogera ne tuyiika eminyina ne tuyiika ennusu ne tutambula misana ne tusala ebibatu ne twanjera ku bantu nyumba ku nyumba president waba wata sente baminisita n'obalengera mune wakuba ekikono njagala okubabuuza ani yali yeesimbyewo mu kawempe ku mulundi guli eyagwa owa NRM lwaki mwatambudde naye lwaki sigo mwakomyawo Kaladi yali wa NRM n'agenda kugula unatandika ground olwokuba si mwana wa munene ne mumukwira wekikokwa ne mukwataka ne ndi omwana w'omukulu ne mupangisa nyumba mu kawempe keti awo mangu omuntu abere maki ne muntu ale kawempe muli komande okuswaza president Museveni muli komande okuswala bana mawule mbakubye emiggo abana babantu mbakubye emiggo abala bali malwaliro abala bamanyisa amagulu abate balina maaso muteekawo bulwo obumpatiro olw'okufuna sente kiki ekyalo kibatwala mu kalulu nga tubuzayo emyezi mibale tugende mu kulonda kiki ennyo abaana babindi bali ku bitanda temubaliye electoral commission etwala buwumbi n'obuwumbi abaana babindi ne bakubwa emiggo ne babeera mu bitanda n'okufa abalala bafa olw'okubanga mwe mwagala okuyisaawo essente njagala okubuuza nga tategedde bulungi mbadde ndaba sekutale jeno wa NUP nga tava mu kalulu sekutale wa jeno wa NRM mwamulabyeko wa mumpeyo lale 3 zemwalako sekutale jeno wa NRM bali balubongola ba upcoming ne babeera mu kalulu Monday to Friday sekutale jeno owaffe anane budget natalinya mu campaign boyogera nti ekikazi kyogera era kibwala kimanyiira ekikazi kyo kimanyira bannange siko manyiira twagatogera amazima lwaki temu respecting abafutu soja ba NRM ba mobilizer ba NRM ne mutuka ku kyalo nga kawempe ne mugende mpintiyana ne musombera muzayi abantu mu bus ne mu taxi mulikomyawo okusoma ne mweto bwana buto buyike mya utana na kolonda ne mbwambaza yero ne mparadiga kati abantu bana mwatira muzayi balonze baba balonze bakina miteye wangudde mwabasombawo mulikomedde okusomberanga Museveni abantu olw'ensonga temusobola kola mobilization kutuka muntu wa ku kitundu Museveni wabaze kawempe lwaki mu abantu be kawempe lwaki mukwata mobilizer be kawempe ne ba mobilizing ne mbateeka ne mbawa muzeyi buli munne mumukuba ekikono nga muzeyi atuuse buli munne mumukuba ekikono ebikono biringa munalaba minisita munamba mbu akuuma akalulu minisita okutalevayo okuuma akalulu ng'olina mobilizer ng'olina structures emyaka namu buli muyinza 40 years muli mbuyinza mulina structures minisita n'ogenda n'okuuma akalulu n'ovaayo prime minister kuswala kwa nabaki muliko mandi okuswala muliko mandi okuswala lwaki mulindanga kalulu procedure olotoka ni procedure sente olufuluma bonna ne bajja n'embuto ennene nyingi ne badda ku stage njagala mumbulire Museveni we yabadde kawempe mwaiseko kwa mobilizer be kawempe ne president Museveni ne bateka ku parade wane paradinga mwabaiseko mulina abasajja mu Kampala ba Uhuru simanyi baani waki mwaisa abasajja ne bebe ku namuna bayavaawo nga munyivu mwamukuba ekikono namuna banga ayomba Kenzo mwani mumukuba ekikono ngakwa wa kibuli kati mwamumanya abana bageto omuntu ayogera n'olulimi lwa geto Museveni wajja mu geto n'agamba nti bafurufiga bageto ne mujja ne mutusalayo ffenna baminisita bonna ne bakka mu geto era geto nedda mu mikono gyammwe ogenda kukola nti baga milioni 10 baga bebitanda akawumbi simanyi milioni 10 kati njagala kumanya Museveni abantu bayawa ssente kawempe Sakoze yawe kawempe milioni baate basobola kunoonya kalulu baliwa baate basobola kulonda bana bamwateka bateeke bafunyayo sede nga sibaayo yakawa kati milioni 10 yakata kati milioni 10 ne baba waka 10 baada ya zewa sake ezo ziliwa ezeka wende ezitaso na kulonda ezitaso de kulonda nambi kalulu lwaki nti mwe abantu bamuna bawali sente muna woza nti enseje nakubala yabagagabo kabavu le bali ekyanga abantu mwero tuli ekyawa fa abavu fa tunabe tufiirwa twako wako wadda muntu nyigiza na abavu tuli ekyawa mwabagaga mujja kweria ngenzige I'm telling you
Muntu nyigiriza chimala. Naye batuli ekyama natucha mujja kwelya ngenzige. Kyonchibabulira. Muna kwameka muleke bameka. Esawa ya lero. Mwachibanya ati mwawangula sagirinya. Na saginya wangu ya kupasada jinene nyo mwaite muva mukalulu. Mwali mutandikira wowe nyini. Nochibanya ati full figure influencer. Akola ku TV, aina radio, aina TikTok, YouTube channel, ayogerensi awulirwa. Even a call, can you imagine? Even a call. Chovala sende ne wakisa ya kulemerera. Ne bakuba akalu. Even Mr. Kasamba yali yawo. Kasamba simana omusajja omulema wa mukono. Nga tunonya ne mukukuzi. Nga kunonya nakubira amasimu. Just ni kasoro mumba yali kusekutali yati awo nga ndaba jigula bati. Nga buli muntu ajja kasoro mumba amulaba. Nga sekutali jeno. Esawa yo sekutali tebera nzigale. Okujja ko nga baliwo mayiti. Mweta mirambo. Namyalo afuna sente kota. In fact afuna kota. Tetusuka mukota namero sente zafuna. Akola mobilization omukazi mwana lady ame. Neba cheso ne bakimu ne kintu. Nafuna abantu 10 nafuna abantu 12 nafuna abantu mitwale na namyalo uzia. Namyalo mwamnake kawempe. Nemutasana muko ne dating agama namyalo please you come. Kawempe namyalo yakajiwa boda. Nemutasana kube namyalo kumuga namyalo jangu ku ground tuyambeko. Kubanga mwaga tutema tema sente muzidemwe. Bantu mmwe muri babi. Musa kinga cha NRM mucha isiza abantu NRM. Nemwe mwana kwata bachamani bebe alobalaga muzeyi. Bachamani bebe alobagwa. NRM structures ziliwa. Zafa. Abavubuka temubaliko. Wabula mbafulira mu bufunizi sente ne muza kusa. Esawa era kaluka bakubete wana akogerako. Songa ate mantandikidde okate kunonya lwaki twagudde. Teri Uganda taina opposition erimu NRM bantu mwe muri babi. Opposition erimu NRM esi etana okutta. Mwe mukyayisiza Museveni abantu. Muzeyi abantu bali bamwagalanga bamutwala bamutana baby face. Mwe mwatade muzeyi abantu okumuchawa. Beba baba mutuse mbantu mbitusa. Wano sente zemyo gabazita. Tewala ina sente zamyo gasoka gamanti nazifuna nkola kino. Wabula muzeyi mwamuvugisiza mailo kanana. Ne muvuga obukade amafuta ga milioni 10 oba milioni 2 ngagenda kulambula embuzi 2 ezako nziba. Nenkoko nyane enswera. Ne mumutwale mbitoke ne munana nsesa. Nengo ano nyamafuta ga government gakawumbika lamba muzeyi agende ensije ko malambule embuzi nya nga no konzi bazako nzibambu na simanyi byani. Can you imagine? Kubanga sente muzi wabantu. Pata abantu sente jezi microfinance about center weri okuyamba bana Uganda kitongole kiramba. Sente zemyo gawezi ezagula wezi neto so agenda gwe nozifuna. Njagala mutubulire. Sako za fenga faba NRM mumpayo sake manje mwateka mu sente. Fe ku bantu beba manyi. Nze nawandika sako nga kinana n'entuko n'ensoso ne sente. Nempandikira abakazi b'emmere nempandikira ababunyama nempandikira abatapati kukubo nempandikira batambuza amenvu ku luguudo sako nenziteka ne musaba ne sente. Njagala wabeyo omwangambe nti eno sako twagiwa sente. Kalwate maaso azitu waffe muzi wabani ngana fete muzituwa fe mwanenga me aba fulfika katwaye batukolera mutuwana buwana nyi mutusindisa kati bannange singa wajjawo omuntu fasobola okukola change mu ggwanga Uganda tujja kubaabulira njagala nkyogere nga sitya bwe tunafuna omuntu omutufuke tusitandinga naye tugenda kubaabulira kubanga kimala enough is enough bwe banze fulfika nkyaka abo omuntu asakwegomba ti mu enane mwajingire mumbule kisobola okunjogeza mpaane kubanga bonna kunjiwana naye kati njiwanire ki bwe mbanze nkyaka nga ndi bibi bwenti mbulira era singa siri adi working ntekera ku TV nenkera luddawa nenkera ku tembe y'obugoye nenkera ku buduuka bwange nene sigula ku NRM singa ndi abbi mumbulire omuntu asobola okuva mu NUP asobola okuva mu FDC ayegombe full figure ayingire NRM asobola kunegomba ko kinuwa gyenvuga ye mwasanga nayo okuvuma kwenvumwa kubanga nyambala bigoye bya yero obate musobola kukyusa ffe abanachuka bali bamunachusa era mugenda bawasene batambula bagende mwenna bakunga bali mu government muina abana mwe baberanga mu bululu babera kunyonyi nayo wacha gwanya runya kunyonyi ne mwogerera ne mwana ino muzungu mwana ali bulaya abana abamwe bali luddawa abana baberawo nokusonde basomera bano mutuka nga badambu bano nyamirimu abamwe bali luddawa mumpe abana bakunga bali wana babera wana ne mbulunga baberamu mubogere bateka bapininge wawe amanyi fene batukwatanga ngazi sadaka ng'ensolima embwa zawe feme mukozesa kuvuma abaganda feme muteka ku front line feme musiriwaza netwevuma netwechawa njagala mumbulire wabadde osubira cheka wempe era nabagamba mwani musubira yoki nzoyo omukazi yandi azamanya yampa cheka enfu neba unsingana nimba limanampira najinzibako nalitsa kumuwagira nze kenyini yakikolanze wakikolanze full figure asobola okweyogerera kwanza litsiri lwale wa mamuta somirwa yakikolanze nakangubi ayogera bwaba akikolanze bameka basobola bikola yampa cheke nga nfune bawunsinga
oyo mukazi wali ensambya ofisi nampira nani bali manatu za sawa muna esa okuva ku saa mukaga paka sawa nyeza chona nanza ko cheke nale mbuli mubaka bamuja ko milioni 15 buli minister wani buli mwezi bajja ko sente zigena ku secretariat milioni zimeka za bajja buli mbaka bamisa nabo bajja ko ndala sente za kunonya bulu zibunonya binga nafa babugerera temusobola kutusembeza temutwagala mutu sinisa buti no manandi mirundi junior ali wali ayogera asolo kunonya kalulu asolo kunyonyola Kelvin Kanja wali Godfather wali abantu abamu abe waddeyo kubagala mu mbera yonna natunya Godfather nga asonda kamotoka nempulire nako nengamba tali muntu wa ena wasakwira muvuko na muguli ya motoka aina kusabiriza kani imagine ne mugana mukaluka mpenga temusana kuita mama Fina singa minister wa Museveni ngana mama Fina mama Fina abantu bayamba mama Fina mara jaba de Bobby Ras manya no mwana comedian naona awunya badavunze nyuma ngasaswa kasi milioni mukage mulago mumbeyo empasa ochikola minister so ochikola mama Fina yesterday abadde mulago nasasu doyo muvuka bamwita bati oyo muvuka awunya masira sema ono wanasa na Bobby Ras sema Bobby yani muvuka abati abadde no luseke ngatambula na amazi wano mukasawo mama Fina asibe mulago nganonya ba specialist doctor nakwata 6 million nasasu ezigenda okubalisa nezigenda okubalabira nobera mukaluke kwa mpeno takwira mama Fina kujja kuitawo atakwagala kona sente atenga budget mujitekayo nabenga mwogera mbukenzo mumzee Kenzo ne minister Nyamutolo tubade na wano mwagalo bokesa Nyamutolo aleli wawe anonya kaluluke mama byako mbululu bwamwe kubanga budget ye yafuluma mwamutekayo ne bayisa sente za ino kolera ne Kenzo za Kenzo yaiso wisiba mugamba yitirawo yaitidewo buyitizi mama amukwe yitirawo just naye wali mukusomera muzeyi bamulaze ndi babanonza na yakalulu ne minister kubasende zawe zafuluma muri biko ebyo bekisubiriko madi baba minister chali no mulugo gutuka kwa ekyo olwaffe abanaku bazinkunyi baffe baneni ni abanonye kyokuya nabe bale mungu oswaswa otatewo mulenzi mbo mukute n'obululu omuntu gwa kute n'obululu unasaka twachi mukola comedy mwabade mwagala kubaka lwa kukaba namede bulemererezi choba mwakwe bana muri bavewo buli omuntu naye wakubanti abana banupu bali sharp buli polling station wabade bakola results nga bazisindikirawo results nga bazigata nga tocha asobola kukubuzabuza nabe naye wase wansinga oba asokola obululu oba adabu sula nabe yono mulala asomye olusanvu simanyi muba mu musanvu nasoma mu lusanvu muswaya cyo kutuka kwekyo esawa ya lero enane mwandi bade tova mu kalulu obandi bade otandikirawo kati webuze lwachi twagudde mobilization bade tani secretary general olaba tayasode kubera mu kalulu there is something behind wacha musoka kulaba ekyo nenga sente ziberawo namya atawoza na kota ya sente budi unako abera kugula undi katagenda mukono aina tololo budi unako abana 10 z'abantu namwe mukuandika namya lo NC namya lo just a respect kwata bagala ko sente aje bagateko abanne bajja ba minister nemwe ku stage muzayi atudde mwe mwagala time ya muzayi mwe mujewa ne mutayogera kwa mobilizers ba NRM njagala babuze mwenna mwali mukoza yo lukungana nona muteke ko ne mugamba twagala mobilizer ba NRM unakulwa lero muzayi ba meeting mwagala bantu male kwetta buli mobilizer jukira ita mu buzibu obutenkanika abantu amalowoza kuba ne sente bamalowoza kuba bano ba Aisha bambabazi mama muwozi baso mu banks ate banenyu babazi bagobamu amanonza Museveni akalu nosanga bambanye nyumba myezi 8 mwali mukoza yo meeting yo nane mugamba this time muzayi kati mwa mobilizer yogena amanyi kibayitamu kwa bikashaka muko ne kungana bana twina yo abalema simanyi twina yo kusonde gundi simanyi muzayi tumuyo za uli muzira nyonyonyo simanyi muzayi byomuberamu ne baba wakawumbi this time muzayi about billion 10 billion 0.5 zagenze kawembe 10 billion zezada zibatta wale mobilizer inago solo gamanti bakwa demi twala satunga kaina mwasolo pangisa basi ne mugane mjana ne musomba abantu danga te musobola kugamba bana ba NRM abana ba DCCU baba ogala ba Frank abao balama ne mutaka tukwata DCCU tukwata ku budget 10 billion 0.5 twayeko at least emilioni 5 oba 2 basobola kwogera akaluke kawembe abantu abatali mu buyinza nga ne kamera za muzasa tebazirina ne baberanga babalabisanga tukasera nga bakosa busimu mwabali mu buyinza temusobola kukwata abantu nga bafurufiga abogera abakola ki ba junior ba Kelvin Kayanja ba Godfather balama baho ne mutasobola kubasembeza bagatako abali mu buyinza mu basende sasula abana abo bamba musobola okubula sende sasula abana banagenda kwagomba ena ne mujingira tuje baje gombereki nga nafa bale tulya binyo tulya bibono this is you the content creators weri okubogera kwanonza ne mutasobola do giga anajikulira bwisa wambogo sankubuge furufiga mtu wa DCC we yatogere
Na mbibade bakutanga ne ku radio tako gendako. Tosana kwogera mu public. Obadde ogenda kwogera mu parliament. Obulwaka kuba emirundi emeka. Kubanga zino sente muzayi bwazita. Temuddamu kuta sente. Oba mugoba temugwa mukyemba mwagala. Kati dupo eri ku ntiko ya zayi wagulu. Kadi mwaji wadde amaanyi kyo kyawedde. Nupu mwaji wadde go ahead kyawedde. Tetugenda kuba miggo. Zine nkovu tuzina ba Museveni. Nze nkula sina nkovu zino muzeba. Sigenda kuba miggo. Nchiddemu ba magezi gaze. Sigenda kuba miggo nga n'ekyokulya kinonyanga musota. Nedda. Nga muri asendeza mwe n'abaana bammwe. Munonya akalulu this time. Esawa ya leero mbadde temva kawempe. 2026 atuse. Naye kati mwenna mwagenze. Muli mukuli asenda bala mugenda ko out. Oneba desi bache manya genda kebwe unabalala. Mudde nga bila bali mukaga atuse ramwe simbewo. Baba weze zisokeze bisawe ebyo. Enare mujiraba. Ejja kusigala mu 7 yekka. Nje tujja kukibagamba. Tetugenda kutya kukibagamba. Ekibira kitali mu buyinza. Nekibanga kisobola okukola ebyo bekikola. Nga tekiriko nese baba kuba na bakuba. Singo beba ina writing nga foto zina. Singo beba writing nga foto zina. Sekuitale jeno nobula mukalulu. Sekuitale jeno wekibina. Nga mumwa kwata kadi ne mujwa mwana w'omukulu. Bona byogera konte ekikazi. Ekyana kibinyo. Ekikazi kibinyo kyasamirira. Twakikowa ko wadda. Era munaba nange mundekeda waibuli yanko wanange namukowa. Nzanja kwogera amazima nagabera ko. Bobo chimanyi nti wanko watenze nako watayimuzi. Nabagamba wano tugende mu masomero. Abaana be bamisiriddinga ba 16 years 17. 2026 bagenda kubanga balonda. Tugende kubanga generation abavuka be basinga kumisiriddinga. Tukoleyo love. Tukole sports, tuyimbe nga tutambula tugabe bu parties, tugabe bitabo nga birikadi bali amuza irika kino ebigambe ebirungi muzayi asodo kola kungu. Wapi wewe wa? Wade bu party bubaluma kugaba. Yola mwezi bikaza amyoga. Musabye muntu analambula enkoko nnya. Musobola kwata party muzigabira abantu. Ngane babi. Atali ne kifo kyalimu. Agenda masomo nagaba parties. Agenda mu bana n'abana ayogerako nabo. Just love, just psychology mindset change. Just mindset change. Abantu banyivita kali bali babyeko. Abali babyeko mbamanyi. Abantu baba basikude malalo gabe kubibanja. Abantu abakoze bikolo bakuya bana babo, abantu bafida bana babo. Esawa ya leero mongera kubanyiza. Mogenda kujawo bululumu. Temala alinga baminisita Museveni bagwa. Kuno bagenda kufa bufi. Duli bagwa bugwi. Kuno bagenda kufa. Tugenda kwogera muntu kyawe. Yes. Tujja kwogera muntu nyige nenga tujja kwogera. Gwe wala banga njogedde kibi. Gwamanyi. Nze amazima gange ngalaba. Minister ina kubeera backup wa mwana mobilizer. Ogetemba okuma kalulu because of money. No se olo mobilizer akolechi. Party yeyo noji tuta nobusete bayandifunye obweziza. Afunire wanga naye kakaluka abadali nze. Ba mobilizer ba enale muri basima kodi. Nemuga nti abantu batukolera. Abana babayimbira nyimba muri bagala kodi. Ani abagula kulala yonna. Abayimba za Museveni. Ani abagula. Mumule ntwabala bekolonga bayimba twabala yegulinga bayimba. Mubateka ko. Mumuta imisaka mino nabera gravity. Bataka gravity aberani. Osoko ate munata imbya bala Museveni nomuteka no platform. Na muzayi atudde. Muri bantu kimwe. Nona Franco no simanyi ono webinyo. Ali kukenza agabambu kola apology. Gwosobola kwogera kukenza gwe. Gwomanyi kunya mwengenda kukwa na kweba kakubakazo. Ine kyecho sobola mu NRM. Kitawa amala emyaka 2 eri Antonde yakola yoki. Yabakolera ki? Ajogojogera wa campaign emirundi ena. Ne mpangisa na motoka tugere tonane ompabi wani. Bya bulimba mulimba bana abantu. Mbuno gunenchi. Wa campaign emirundi aji ne mpangisa lale tunone ente nembuzi. Ngate biriyo. Fatwa sidi kija go Franka de wampente wana minne meka onimba limana notita tuko 7 mkodente. Kwani ngenda kwate tugende yatana tujiro. Nano wajimpayo. Tuga Kenzo tasobya. Katika mbabulire. Kenzo ta ewange tasobya. Bebe kuru ewange tasota wabulwa. Kamino ne wange tadibwamu. Omontegede bulungi. Kenzo ewange tasobya. Njaga onetegereze. Kenzo tawa oyo mutasobya wange. Gomeche ta Kenzo kwa wayoga mandi mpagira NRM. Omancha kitegeza. Ne kali ya Kenzo noba Kenzo bwe. Kono Kenzo katona abatte akwa kubiruyimba biwobe. Ngane kunyonyo mumutera ka abantu abamonogoberera. Kane wala kauda bamugoberera. Kenzo yakuba kubiruyimba biwobe. Nabasuza nga mutu nule emyeze nga mutu nula mwana onya Kenzo kumukozesa mwamu imba sita lose ate mwamu sasula
Muniko myawo kubeera mu maziga gaffe ne muntu yoza fenga muli mbifo. Muniko madi. Mubeera mu bifo. Temutu appreciate nga temutu agala. Natunula mukazi nze era kyobala njagala nnyo mukazi bata peace mutuzo. Mukazi wayo na yako akwaniriza nona banga afaayo nasanyuka nakuuza uchichifu nga tana na kingi kyagenda kuwa tana kyakuwadde. Ne nisa kabanda kye kimunjagaza. Minisa nisa kabanda afaayo nakubuliwa omunonyo mufuna. Necho fatogabye era abantu banakaseke muno necho fatogabye state wa minister of state nakaseke cho fatogabye ye mumuina mugenda kumufuna mu bitibwe bingi nnyo atagenda bakolera nekaso ajja bakolera era mu mulonde ni sakabanda Kampala Central mulonde abantu abagenda bagasa be mugenda okufunamu mwalaso ne mutalonda nambi tebaso mugenda mufunamu wala so akwogera mu campaign olana yogera mu parliament kusumba abantu kugenda kutuleri ngwana babakungu mwawonye buwonye bancha wachawadda bananjagala ddi bancha wachada nona nalwange barulirawo kumusa koti then wachawadda temuna ne wa mungu bakati ku advisor to wakulima nto sobola kungu banennumwa mfuna meka abantu bajjire wange kuva kumacho kuzibe budde mfuna meka omwezi gugwako nga zenga ziko time ze mirundi ana nga bwange bwennonye bali nange bwensabiriza mu bani tutamba tusabiza tulinga abayita tutambula tuyita Yesu nafe utasabiza tetulya Nebe tusaba tukowa. Nawo saba kusaba. Nenge kibina kye kisobola kugasa. Lete mwana kye mungamba bandi. Abancha amuli bakuncha wanyo na yamazima jasigala nga agogera. Njagala mukole yo unaku mu government muzai tu state house. Twagaloleko ne ba mobilize abo mu Kampala emere. Wana muzai batujja ku YouTube channels za Facebook na TikTok tenajja. Bajja konze asibaka atone bajjo buli ayogera Museveni no wamaanyi. Yaina following enene. Ba creating abana banako ne bamba muzai ne bagamba nti bana bada muoleza ku YouTube channel ne Facebook. Ndaira katona ali mugu. Twekanga batuse mu state house ndibone bana bade bakupostinga bade bakogerera Facebook yabajje ko ntugamba ekichi era baba wakawumbi nayenga mwabala bakonga bogerera Museveni wano mu Uganda mwali mutano kwambala olugoye lwa yero nze nayambala olugoye lwa yero nengende wachaka na nyingira mu kibuga ne batukuba ntugamba ne munatukuba natunda plot yange ne kuba postanga mwana mutano bako ne Museveni ku posta za mwe nga Uganda jude ipande bya red okuva Entebbe paka Kampala nga muzai waita waliwo ready what psychologically nga muzai ndaba nentunda poti yange ali usabala milioni 8 nenkuba post nentimba Museveni nenekubako naye ne wale ne minister bangamba why can you put your photo with muzai wana wa pastor iga nagende wa pastor iga nga nupe wambye munamba kwa pastor iga nenga wali no mwana wa mukuru nga mwenna mutide mu Kampala wakati nga mwenna mwekwese wamwe nagenda nga nato tukule motoka yange yonna ne bagikuba ne gwawo nengamba wakufa ngenda nga ekibina kiri mu buyinza tusola tabwe tuti kizo kuba tutya nga watitizo tinga fe tuli mu buyinza kangende bankube era bankuba ne motoka ne bagimalawo yonna ne mutatu sima ko mutogera ko bibiyerere buli alogende wa muzai yakolopa ko kibi buli agenda wa muzai yakolopa kibi buli agenda akolopa mundope bango bemba wone kasitane nsekajja nagende wansereko ate mwansula ne munanzi tanja kufa nina kalulukamu munzi temba wone yisi mata yafataliyo mwada mu kifoche mwafuna bya yafuna ki yali bega nganza bogenda ke wa speaker na kuwayo bogenda abagaba no batono speaker yo mu kubantu abagaba era speaker ebukedi ya jano posed omulaka prene maiko mukula obabali yakungala bote abantu ba enane mwabagaba bosodo tukira na yabalala bwakulengera nga yebuza ye kuyesimu yekola atya omulana namyalo yagaba namyalo yabasigaze emitwala 2 mugagabanya wakati akwata ensa unaga munange twala ke 10 sigaze muga na mafuta era namyalo singa mu budget tuba tumaze nze mbabulidde kale sawa zinto muva mukalu mutandike buto enale mwana bensala Jesu ane mweta muzai minto omuzai amaze mu kuyinza myaka 8 mbanga muchamunonyesa kalulu aina ba RDC aina ba mobilizer aina ba minister aina prime minister aina ba chairman ba NRM ataba buli kyalo basasulwa aina simanya begombola chief simanya abaki nemyaka na muchamwete kampe mwana nyaka utemuswa na kuswana mwita Museveni bantu mwe muliswala di muzai singa chakola campaign muzai singa chagena mu campaigns na kuba campaign Museveni yali suppose banonyeza bulumwe mwakuya wa mwapata swala mwina bazadde Museveni ye chairman na vice chairman na bani ina secretary general ne mu musitwa mbwana onyobulu myaka na mu buyinza temuswala mwabana ba mobilizer lwaki mu organizing ban mobilizers bamwe lwaki mu respecting afabe wayo okwogera enale mu butakowa lwaki tulina kalungi katubafunamu zenagena babi zote baba milioni 10
bampaga baba wa 10 naje na muwozi wabo bebina kubasa bazonto yangamba je na muwozi yamukwata walimbo na mutwa baba webi ndetampanga wa $10 no 10 sirumanyi wono fe muwozi fetu amukola fetu aita muwozi twalonzanga muzaya kalunga mtu kamwagala abavubuka ntugamba bano bagala nzerevini na baba wa Fifi bamwitana baba wa Fifi nda queen uvuga bamwitani banange nemba bazi mama muwozi ne pastor Siraje bali basiba nabola babaita bala babanyakula babaitanga bani fetu atandika friends of general muwozi tutandika friends of general muwozi twekunganya mu busende bwaffe tutandika okubatisa ati tutandika okugaba ebintu mu bantu tutandika okugamba tuita balamu twalina wali bayitawo batya wane munyonyo wane okudira ku jahaz otwaita balamu netumwanjo ekintu kyaffe ndi munange twatandika kitu kino friends of general muwozi twagala mu buteeka mu bantu mbavubuka bichi balamu olwavaawo wepa omusajja oyo bali begulunga gye liri nejeyeena katonda gwasinga okumanya omusajja agenda na registering ekigambo friends of general muwozi ndere katonda limu kuna kitujjako bwa kitujjako fena natugobamu wabanga wa kukitujjako natulekamu ya registering natugoba fena ne balevini Julius ndere katonda limu gulubemba ni balevini kuno kwebali yakoma kutugoba watugoba tuwadawadako ekintu kyaffe emananga ekintu kyaffe general muwozi akitegedde nga balamu nateka mu abana basomanga ne general muwozi kuliko nono mwana ogundi owano baboba wani banange mwe batubanyumiza betuyitamu mmwe mutumane tubanyumiza betuyitamu nze siwagenda muntu kuyingire nale mwana nagamba namavuma abantu mpora namavuma era ne mutekuvumya abantu ojja kunonya jodda nga tokyalina wonywa amazzi kyo nkibabuulidde